Gamba mutabagala abalungi abeekumira kusenga face to face 6 kansubira muli bulungi yonna gye musinziira okubeera nga mundaba era nga mumpuliriza. Akantu kaffe akaleero nsaba mukawulirize bulungi nnyo era mukategeere. Akantu kano nja kuba nkakolamu emboozi kubanga nina full story but I wanted to share segment eno nga nsharinga wano kubanga ate wano weegenda okukolera ennyo amakulu. Nja kuba nkasharinga mu story ku Story Hub Luganda nga mbawa full story y'ensonga eno gye tugenda okwogerako. Abantu abasinga mmala okwegatta n'abantu bammwe, omusajja n'asituka mu buliri n'agenda mu kiyigo n'amalayo eddakiika 10-15. Oba omukazi n'agenda mu buliri n'agenda mu kiyigo n'amalayo eddakiika 10-15. Oluusi n'ettaano zimumala. N'agamba agenda fuka naye n'alwayo era oluusi tekiwa nnyo makulu. Naye obadde okimanyi nti waliwo abantu nga temubakusa. Nga ggwe omwagalwa wo tomukkusa. Ng'olusituka awo w'aba asituse ng'aba agenze kwemazisa. Okay. Ngena nenjogera ku kigambo communication mu relationship oba mu bufumbo oba mu kwegatta. It's not something kye mulina okutwala ng'ekitini nnyo. Okiraba ng'ekitalina makulu naye kyo kisobola okusevinga obufumbo bwo oba obadde butagala oba obadde bugaanye. Leero waliwo omwami ayagambye senga sikitegeera. Mukyala wange buli we tumala okwegatta ng'ayingira ekiyigo ng'amalayo akabanga akawerako ate avaayo nkisa nti aba agenze kunaaba. Agamba kati kale ye yali yeebuuza oba omukyala aba ayagala agenda kukola namba 2 n'ageze ti nomo kyekyasooka okubeera mu mutwe gwe. N'akizuula nti namba 2 si gy'aba agenza okukolayo naye aba alina ky'agenza okukolayo. Munnange omwami ono ng'akwata akakamera ng'akatega mu nnyumba ye katwogere ku kiyigo kyokka alabe curiosity just kyeyazuula nti omukazi olumala okwegatta naye oluyingira ekiyigo ng'atuula ku ttooyi ng'atandika okweweeweeta nga yeemazisa ng'alyoka akomawo. Kitegeeza ki ekyo mu bafumbo? Kitegeeza eggwe by'omukola talina kyabiwuliramu yadde akatini bwe kati. Singa mufuna obudde ne mutuulako n'abaagalwa bammwe n'omubuuza nti hani mu nsonga z'obufumbo oyagala ntereezeewa wa wesituuka ojja kutegeera mukyala we ky'ayagala. Waliwo abakazi nga bo oba tomukutte ku kijanjaalo tolina ky'oba omukoze yadde n'omulundi n'ogumu. Nga ne bw'onaamuwa styles kanaana ne bw'onaamukyusa n'omuzunza n'omudde eno n'omuzza eri n'omutagala eno newa bw'onaaba tomukubye enkyabali oba kumukoona ku musino tewali ky'oba ogenda kukolawo. Nga kye kimukkakkanya ne wabeerawo omukazi nga nnywanto ya bbere y'emukkakkanya ng'ayagala ogikwata ogiweeweeta oginyige oginuuna ogisike ogikuba obugalo nga by'ayagala. Kakati nga ggwe tobikola. Omanyi ekivaamu mu ekyo? Kyekyokubeera nti amazima ga Katonda mu ggulu omuntu ono tagenda kubeera ng'asigala kyekimu. Olumala okwegatta ng'agenda yeemazisa oba nga ye akyetuusaako. Naye nga kivudde ku ki? Kivudde ku mbeera ya kuba nti tetukyafaayo nga tulina abantu baffe. Omuntu atakusa oba omulaba aba ayaggayagga. Omukazi wabakusa agwa wali, omusajja wabakusa yeebikka. Naye oba omulaba nga yenayina akanuna amaaso gamulinga entula ezikonedde ku kyoto ng'ali bulala. Kubanga ekituufu kiri nti kiri eri kiba kikyalimu nga nga kikyaliwo ng'awulira tali bulungi. Wansi nga wamutujja ng'awulira ayagala kumutakula. Kale weewaawo tulina abakyala abalina akasagazi nga ye ali bw'atyo. Era leero ekinsharingisiza segment eno nina stories 2 nga zonna zikwatagana ku nsonga y'emu kyokka nga zisharingibwa opposite sex. Tolina ngamba omwami wange namusanga akola bw'ati oba musanga akola bw'ati. Ono n'agamba senga nze omukyala ntabudde nazudde bino ne bino ntandike nti okubeera ng'embeera eno ngimutuusaako oba njogera naye akitegeere nti mmanyi. Omubiri gwange nze ngumanyi okusinga omwami wange. Abasajja oluusi omukazi abeera akudirecting oba aba akuyambako okulaga engeri gy'alina okukwatirwamu oba gy'ayagala okumutambuzaamu temubyagala. Golowooza nti ekyo kikufuula munafu. Tekikufuula ffala, tekikufuula munafu. Kikufuula omuntu amanyi by'akola. Kubanga nze ntegeera okusinga gwe tontegeera kunsinga. Naawe omukazi omusajja bw'akulaga nti ekintu kye njagala kiri bwe kiti muleke akifune. Omusajja asobola okuba ng'ayagala mumukwatako obukwasi. Otendereze ku gundi ku ssemudondolo we obeere ng'asinza osooka oyiseemu engalo ezo 2 ng'ogukutte ng'olinga akutte omuzindaalo oguweeweete nga kyokka kyawulira kyayagala. Naye maama
nga gwe tosobola bimukolera zenye sibikola bambi omusajja wattu olumaliriza ng'agenda matamumanyiza sinenya muntu wattu sijja kulimba kuba nkimanyi bulungi omukazi oba omusajja bw'abakkuse abakkuse ife bamulaba waneeno omukazi bw'abakkuse eyo wansi abatayagaladde n'ekimukoonako aba awulira akkuse aba awulira ali bulala aba awulira tayagala yadde kimuteganya kubanga ekyo kiri nti alina engeri gy'abeera alimu wansi eyo ng'awulira watujja weewadde ng'awulira wakkakkanyi nga tayagala yadde ekimusumbuwa nti kiikino oba kiikiri kati gwe oba tomanyi oba gwe oba totegedde nti omuntu ono ninamukwasaganya bwe nti ogenda kumuleka ng'atandise okuyaggayagga kyokka okuyaggayagga ke kuno kugenda kumusindiikiriza okubeera ng'akola ebintu by'atandikoze ogenda musindiikiriza okubeera ng'anoonya omuntu agenda okumusaasira oba nga yeenoonya ye kennyini ne yeeyambayamba abamu no bagenda n'amasimu olumala ng'alaba kinaakukka ng'addamu tikitegeeza n'ebyomukoze tebimusitudde amanyi ekitegeeza nga n'ebyomukoze tebimusitudde asigadde kyekimu kyobulaba agenze n'essimu mu kiyigo n'amala n'atandika okweyambayamba yekka naye nga kiki ekituusa omuntu ku mbeera eno lwakubanga munnange gwe tofaayo gw'olowooza nti just ekyokuba nti kiki maze nze mba maze naye aba amaze kakasanga buli bw'oli n'omuntu nti bwe mba ndi mu nsonga eyo mu butuufu mmaze ate naye amaze muno mukebereko muno mubuuzeeko muno mulabe labira yiga obubonero bw'olabirako nti omusajja wano abakkuse nti omukazi wano abakkuse oluusi abamu beebuzaabuza ne beefuula nti bali bulungi naye nga tebali nga tayagala muwozesa n'agamba owange yamanyi omaze nti mmaze omukazi amaze teweetaaga na kumubuuza nti omaze oba omulaba omusajja waabakkuse oba omulaba abasajja ate be basinga n'okubeera visible kubanga waabakkuse agweri n'awulira nga buli kimu kiri kiriya so please mwebeereremu mukitegeere meanwhile fe abalimu eno mu UAE ekissa kinegula naye Allah ajja tukuuma era ajja tusaasira bambi guys stay safe buli omu abeere mu nnyumba mwekuume Allah asobole okutusaasira tubeere ng'ate munaye tetufuna bizibu mbaagala nnyo Mukama abankuumire abanjagalire mubeere bulungi temujjangu okwo mwekuuma abali ekkata abali Saudi Arabia abali wewala gye bali okuba wonna womanyi nti kati oli mu wozooni tomanya ekintu kisobola okupa balinza okuba nga ba-interceptinze ekintu munnange ne kijja ne kiryoka kigwa okumpi naawe oluusi obulamu ne butabufuna oba ne tutabusigaza mwekuume look out for each other kebera ku bantu bo kebera ku banno embeera si nnungi naye regardless we move ate kati tunaakola ki the only thing we can do kwe kwesabira mubeere bulungi mweraba tusinkane ekiro ku ssaawa 2 oba 3 ez'e Uganda mu live. Yeah.